Lubalusewa TV mazima ku mazima mwebale kutugoberera wano ku Lubalusewa TV amanya ati Samuels nga bulijjo tukomyewo nate ate okutangaza ku nsonga ezimu oba endala naye nga tulina ku lwaleero tulina programu empya gye twaleese nga Lubalusewa TV wabula nga tugenda kuba tugikwataganira wamu ne Christ Love TV. Olunaku olwaleero tulina programu empya eno nga bwe mbanyonyodde nti egenda kuba eyitibwa Moment of Truth, akaseera ak'amazima. So tugenda kuba tugitambuza ne pastor agenda kuba tweyanjulira atubuulire lwaki azze, lwaki azze ku Lubalusewa TV, lwaki ayina Christ Love TV. Tugenda kuba tubitegeera mu maaso awo mpola mpola, nenga mwebale kutwagala, mwebale kusubscribinga, mwebale kubeera ku TikTok, mwebale kubeera ku Facebook. Yonna eno program egenda kubeerayo. Akaseera k'amazima mugenda kuba mutegeera amazima ago gennyini nnyini gali muki ogenda kuba ogategeera. Ngenda soka mbawe pastor asoka beyanjulire tumanye lwaki azze, lwaki avuddeyo okusobola okubanga abawo obubaka. Tusanyusa okulaba ssebo ku Lubalusewa TV. Nange nsanyuse okubasanga. Mwebale nnyo, mwebale ddala okutuwa omukisa guno kubanga twogerako eri abantu. Ebiseera ebisinga nze erinnya lyange ndi Musumba bamuta Ambrose Semuyaba. Ebiseera ebisinga lwaki abantu Bayibuli egamba nti abantu bange babula olw'okubula okumanya, era Bayibuli tegamba nti abantu bange babula olw'okubanga Setaani abakema obanga balina ebizibu byatuka, wabula lwakubanga babula okumanya. So kyetuvudde tuvaayo ne programu eno eyitibwa Moment of Truth, okwogera amazima oba gakaawa oba ganyuma amazima tukole ki tugogere. N'oli ali eri alaba agoberera Lubalusewa ne Christ Love TV ategeera amazima afuuke waddembe, kubanga Bayibuli egamba nti bwe mulimanya amazima mulifuuka ki baddembe. So y'ensonga eyo. Pastor, wagenza okuvaayo ng'olaba abantu babula. Babula. Bayibuli egamba nti abantu babula kubula kumanya. Nenvayo mbeeka ebintu ebimu byenjigiriza ebyetaaga okumanya omuntu ategeera amazima then afuuke waddembe. Amazima gano ogategeera ddi ggwe? Amazima nze ngenda okutegeera amazima mu mwaka gwa 2000 yali 99 mu crusade eza December mu 99 okokera kuba abantu batulowooza nti enkomerero egenda kujja. Ndi mukulu nnyo mu 2000 nange awo nali kakati awo endokokera ne ntandika okuba nga nsoma ne mbeera nga mu kanisa ate ne ngenda mu Bible schools ez'enjawulo okuva mu myaka gya 2007 ne ngenda nga nteekateeka ebintu bingi byenvudde olwaleero ne nkuŋŋaanya ne ngamba nti twetaaga kati okwogera ku nsonga zino mu mutuufu bwazo. Bible schools zino zo teziriimu balimba. Bible school kisinziira, waliwo Bible school ezisomeseza ddala amazima nga zo tezifaayo nga ziri straight ku mazima, kati n'ezimu ezisomesa ku indoctrination ku nnyiniyo eyagikola kyayagala, nazo gye ziri. Naye nga bw'obanga ogenze wala otuuka ekiseera n'obitereeza, kubanga amazima gali nti go twetaaga okuyiga. Abantu bonna beetaaga okuyiga. Olaba Bayibuli eno oyina kugisoma. Bayibuli egamba mu Timoseewo ekyokubiri 2:15 egamba nti study, nti yiga. Omanyi Oluganda lulina obuzibu. Oluganda mu Luzungu bw'okola ekigambo read n'ekigambo study mu Luganda bawulira nga kifaanagana kuba kyonna kitegeeza soma. But bw'obanga osazeewo okukizza mu Lungereza ate mu Luzungu kikyuka. So kati Bayibuli olunyiri olwo lugamba mu Timoseewo ekyokubiri 2:15 lugamba nti soma. Mu y'Oluzungu lugamba study. Ekigambo study tumanye ba students. Ekigambo study kitwaliramu research, kitwaliramu okunoonyereza, okukoogera ku byenjawulo, kitwalirizaamu okusuka obususi ku kusoma olunyiriri. Oba oyina odutegeera olunyiri olwo lwaki lwogera bwe lutyo. Abamu olunyiriri luno baluyita kungulu. Baluyita kungulu kubanga tebaakola study. Okitegeera? Tebanoonyereza. Bwe buvuyo bwe tulaba mu kanisa leero. Bwe buvuyo bwe tulaba omuntu n'atuuka ekiseera n'agamba abalokole nze bantama. Buli omu akeera ateekawo kyaki. N'akola byakola. N'akola obuvuyo. Kwegamba n'atabula abantu kubanga tebaatwala budde ku study nga Bayibuli bagiyiga. Nga bw'oyiga okuvuga emmotoka, nga bw'oyiga okukola bizinensi endala yonna, ne Bayibuli ogiyiga. Ensonga lwaki tulina obuvuyo kati mu makanisa n'osanga ng'oli akola by'atategeera ono kubanga
balinganga boolaba abasajja ba bodaboda ebiseera ebisinga abantu beesiba nnyo ku babodaboda ababoda be baleese obubenje ababodaboda bamenya abantu amagulu naye omanyi lwaki kuba ababodaboda abasinga obungi bo bavuga buvuzi nga tebayize tebasomeseddwa kuvuga boda tebasomeseddwa tebagenze mu driving school. Yes, yo omusajja akeera bukeezi ne ssente ze mu kasawo ku makya n'afuluma n'agenda mu dduuka we batunda bajaaji akomawo ne kasitoma. Lindako bodaboda naye ba driving school oba riding school? Driving school kuba ziba classes. Ziba classes. So owa bodaboda abasinga obungi si bonna abasinga obungi ava ku ewaka ne milioni ze 5 n'agenda n'asasula bajaaji ne bagiteekako number plate aba afuluma bwati n'ogamba bodawo n'akubuuza olagawa nti Luzira n'asooka kusula. Musumba Lindako ekigezo ky'oli mu kugezesa olinga ndaga nti omuntu akeera ku makya n'azuukuka n'akwata bayibuli n'afuna waateeka ekkanisa n'atandika. Kye njagala okugamba nti majority gye tulina bwetyo bwekola nti ye akeera bukeezi olw'okubanga alabika abadde mu kyaki abadde wansi wa musumba we therefore bafunyemu obutakkaanya katono oba kale ku nsonga oba yakugabana ssente embeera agirabe gy'ayitamu nti wano tukola bwe tuti ne tufuna wano n'atandika okukikwata makanikale ng'omuntu kyenkugerezaako ekyo omuntu n'atandika obikwata makanikale ogenda okumulaba enkya nga afunye omuzigo wali ataddemu entebe 3 ne gundi abantu bakuŋŋaanye bazze batudde kati ate abajja nga naffe bwe nkugambye ffe abatuula ku booda ezo tomala mubuuza nti gwe munnange driving permit ye eriwa okiraba era ogenda okulaba bamukwata aweta ayambuka ku movement eyo bakwata waliyo aba permit kati mu kyaki tetulina ba permit abantu abo tusigala nabo n'amala emyaka n'afuuka n'akuŋŋaanya ne ssente n'abeera w'amaanyi n'otaba n'ekkanisa nga nnene egenda maaso naye nga mu mutwe tekiriimu nga bayibuli tagitegeera wabula nga agoberera biwulikika agoberera trendi kiki ekitrendinga nga ne bayibuli tagisomye kirabula akwata nnyiriri ziri pasita we z'abaddamu akola kyawulira bali bakola ng'oli oyinza omusanga kati mu kanisa mulimu ebintu bingi kusiiga mafuta kunaaza bigere kukola ki n'omuteekako omuzindaalo labaga leero mugenda kunaaza ebigere n'omuteekako omuzindaalo mugamba musumba twagala tubuulira okunaaza ebigere kwava ddi era ani yakutandika mu bayibuli mwekuli omwo mu bayibuli naye tamanyi the genesis lwaki anaaza ebigere yandinaaziza oba tekyetaagisa ali ku kikwate ne bwe kiba kituufu ne bwe kiba kibi ye aba akikolanga bw'akiwulira kwegamba kiri kungulu ku ndowooza ye tasobola kusima n'akubuulira nti okusinziira mu bayibuli kiri bwe kiti naye bayibuli eno bagisoma so y'ensonga lwaki nzize bayibuli eyina laws omanyi laws nga bwe tugamba nti law physics simanyi law of motion simanyi Newton's law ezo zonna laws mu bayibuli mweziri oyina ogistadinga so si bino ebyogamba nti nange mbadde nga nsaba aje leero gw'obadde osaba leero tubuuliremu kakati ekyo kirala kyoludde nnyo mu kanisa kati nawe tuweemu nawe tuweemu nawe n'okwata bayi n'ogamba mu Matayo bayibuli egamba nsomye wano n'osoma ekyo kati bwe bakuwaamu wiiki 2 3 4 5 mwezi mwaka ng'ogamba kaŋŋende eri gw'omanye ekyaki ezaatandika afuta covid ng'abantu tebakyagenda mu makyaki ne zitandikira mu mayumba gaabwe kati kyaki nnene ssebo ekitegeeza pasita bye bimu ku ebyo ebyovuddeyo ojja ojungulule bye bimu bye njagala okukoonako wano ne wali tuyinza obutabimalayo byonna ate tuyinza okukoonako oli kyayagala ate tuyinza n'obutabikoonako naye nga obudde gye tuneeyongera okuba nabwo nze y'emu ku nsonga gye twagala okugaziyaamu. Pastor, otuuka ddi okulowooza n'ogaana naye wano wendi si watuufu kuba kyemmanyi olina kyaki gye wali osabiramu wavaayo nti naye yalimu embeera eyo oba wavaayo buvinga olaba naawe oyagala okukola ekikyo? Saavayo kubanga njagala nkola ekyange wabula nze nga bwe nkugambye nti nasomera ddala ebintu bino ebyawandiikibwa ne ntandika okwetegereza bayibuli ne ntandika okulaba siri omu kuba mu kanisa esabiramu omu tulimu ne bannaffe abalala ne ntandika okwetegereza ntandika okugamba nti kino kyandibadde bwe kiti
naye bakikola bwe bati ng'era nga bwolaba Martin Luther bwe yakola n'agamba nti omanyi obukatuliki buyina kye butatwala bulungi, ensonga z'okusabira abafu, ensonga z'okugamba nti omuntu bw'akola bwe ati ebyo bwe bityo bye mujja mutusinziirako ne mugamba kintu kino kyetaaga okutereeza. So n'ogenda n'otandika okusima mu Bayibuli nga bwe ngambye nti Bayibuli erina laws. Ekintu kyonna nga tonnakikola mu kanisa kirina okuba nga kifiitinga mu laws z'ebyawandiikibwa, kubanga law esooka tulina ze bayita law of first mention. Ziriwo ezo. Kati mentions, laws of mentions, Bayibuli eno gy'olaba ffe tugikiririzaamu 100 ku 100. Kubanga tukkiriza nti Omwoyo Omutukuvu ye yaginspiringa okuwandiika. Ebitabo byonna 66 nga bwe biri byonna biri inspired by the Holy Spirit, okusinziira ku Katonda kye yali ayagala abantu bamanyi. Kubanga Bayibuli eno ogiraba, first and foremost Bayibuli teyawandiikibwa muntu omu, ate teyawandiikibwa mu lundi gumu. Bayibuli eno teyawandiikibwa muntu omu, teyawandiikibwa muntu omu. Bayibuli eno gy'olaba okuva ku lubereberye okutuuka ku kubikkulirwa waliwo emyaka egisukka mu 2,000. Okuva ku lubereberye okutuuka ku kubikkulirwa waliwo omuntu awangala emyaka 2,000? Nedda. Bayibuli eno yawandiikibwa mu biseera eby'enjawulo, mu bitundu eby'enjawulo, mu bifo eby'enjawulo, naye nga yonna sitoole emu. Okugeza kati waliwo okubanga omuntu abeera Mbalala, omulala abeera Mityana, omulala abeera Mbale, omulala abeera Luweero, bonna ne bawandiika ekifaanagana nga tebalina masimu, ng'ate tebalabaganangako. Okwo kwe kwolesebwa. Kubanga eyali abakontrolinga bwe tuyita Omwoyo Omutukuvu ye yali abalaba bonna nga kati ono agenda kuwandiika ate nga byabaawo mu myaka gya njawulo. Ekitegeeza Bayibuli eno mu giwandiika abantu abasoba mu 2 bawandiikanga naye nga bawandiika ekintu kimu, nga bawandiika sitoole efaanagana, naye nga buli muntu akozesezza olulimi lulwe, naye nga bw'ogatta ebintu bino bifaanagana, naye nga buli muntu abyogedde mu lulimi lwe. Kati okugeza singa nzirira ekiwandiiko ekipapula eky'Oluzungu ne nkiwa abaana 10 ne mbagamba bannange bannammwe nga mbeesiga nti bagezi, ne mbagamba nti munzivuunulire munzirize ebyawandiikibwa ebintu ebyo mu Luganda, abaana abo bajja kubivuunula mu Luganda bonna bakituuke, naye bonna bajja kuba tebawandiise kyekimu. Kubanga buli muntu alina endaba gy'alabamu. Oli ajaga nti naamusamba omugere n'agwa eri, omulala n'agamba nti yamusamba tteke, oba n'amukuba tteke. Buli omu n'abaako engeri gy'akiwandiika naye nga gwasoma ofuna kyekimu. So ne Bayibuli bwetyo bweri yali mu biro bya njawulo, mu nnaku za njawulo, mu biseera bya njawulo, mu bantu ba njawulo abataalina na connection, abataalina na masimu. So that makes it authentic. Ekyo kigifuula okuba ey'enjawulo. Okitegera. So sirina ddiini ya muntu yonna gye nga nti eno sijagala oba sinnakola kinze ensomesa mazima. So bw'owulira nga nkulinnyeeko kagere kitegeeza weetereeze waliwo ekitali kituufu, naye nga yo bwetyo bweri. Kakati tugambe bannaffe abalala balina ebitabo byabwe ebirala, yo oli agamba oli yakiwandiika yekka. So there is a possibility nti yawandiika by'amanyi, naye kati Bayibuli yo kuŋŋaanyiza. Actually ekigambo Bible linda mu katono kyogamba waliyo ebitabo ebitukuvu ebirala nga byo omuntu omu yakiwandiika. Gye biri ng'omuntu omu ye yakiwandiika, ekitali ku Bayibuli nga ali omu wandiisa, ali omu yawandiika kyonna. Bayibuli eno wenneewuunyisiza lwaki yanjawulo, nti abaseveniside balina yanjawulo, basoma kyanjawulo, abalokole kyanjawulo, ogenda otutukako eri mubakatuliki nga nabo balina ebyabwe, ebigambo bino bikyukirawo. Bayibuli y'emu, okuggyako waliwo bannaffe abakatuliki bo balina Bayibuli esukkawo erina ebitabo bingi, naye bw'osanga Bayibuli erina ebitabo 66 books, ng'essuula za Isaaya, kino ekitabo kya Isaaya kyembigudde, essuula 66 Bayibuli erina ebyebitabo byerina okuba nabyo. So Bayibuli weba erina ebitabo 66, ne bwaba mu Siraamu yagikutte, ne bwaba mu Katuliki yagikutte, eyefaanagana. Wabula challenge gye zirina abawandiisi bano translators, situlina budde nti nno tusobola okusomesa buli kantu, naye ekituufu kiri nti Bayibuli eno teyawandiikibwa mu Luzungu.
engeri ennimi abantu kibali ab'enjawulo. Bayibuli eno yawandiikibwa mu nnimi 3 okusooka yasooka newandiikibwa mu lulimi lwe bayita Olugreek. Olugreek, then olulimi olulala olwawandiikibwa lwali Luhebrew, then olulimi olwokusatu lwali Lu Aramaic. Olugreek baali mu nsi olwaliro gy'oyinza okuyita Isirayiri. Mu Bayibuli abasajja baba Isirayiri eyina ebintu bingi byebayita Abebulaniya, ebayita Abayisirayiri, ebayita Abayudaaya, naye nga abantu beebamu. So bwe zityo enjawulo ze tulinamu. Naye Bayibuli yawandiikibwa mu Lwebulaniya. Olwebulaniya lwe lulinga bw'ogamba Oluganda olwali mu kitundu ekyo lwe baakozesanga. Then newandiikibwa mu Greek, ebitabo ebimu. Kati Greek lwe lulinga olwali Oluzungu lwabwe, lwe lwali official language lwe baakozesanga mu maofisi gaabwe. Then olulala lwali Aramaic. Aramaic lwe lulimi Yesu lwe yakozesanga mu kaalo mwe yazaalibwa. Kati tugambe nti nno bagiwandiikidde mu Uganda, ne bagiwandiika mu Luganda, then ne bagiwandiika ne mu Luzungu ye Greek, then kati ne bakozesa ne Aramaic kubanga Yesu yali tamanyi olulimi lw'abali. Yesu yayogeranga lulimi lw'oluzaaliranwa olu Aramaic mu katundu we yazaalibwa. Nga bwe nzogamba nti Olusoga. Tuli mu Uganda, tulinamu Oluganda oluli famous, tulinamu n'ono omuntu ali mu kunyumya nga ye Musoga. Kitegeeza abajja kukozesa lulimi lw'ewaabwe nga ate ziri endala tazimanyi bulungi. So Yesu ye yakozesa ki? Aramaic. Therefore Bayibuli yakozesebwa mu nnimi ezo 3. Kakati bannaffe abalina ez'Oluzungu, ffe abalina ez'Oluganda, ez'Olunyankole, ez'Olusoga, zonna nzivunula. Zonna banvunula. Kuva mu eri. Kati kiri possible okubanga omuntu alina Bayibuli gy'alina ng'erinamuuko ebitali byebyo. Okitegeera? It is possible nti omuntu alina Bayibuli ng'erinamu ebitali byebyo, naye tekigifuula nkyamu. Era ekyo togamba nti eyo togigula, yakula bweti no. Ate tubaye abasumba bamu nga bazigoba nti eyo togigula, abamu bazookyezza. Anti omutawaana guli mu mutwe, guli mu kiraasi gye yakomamu mu bintu bino. Ogambye ta? Omutawaana guli mu kiraasi gye yasomamu ng'asoma ebintu bino gye yakomamu. Kubanga Bayibuli ne bw'ebanga erina olunyiri olutaliimu, olwo olunyiri olutaliimu terugifuula nkyamu. Kubanga erinamu ennyiriri nnyingi. Ate bwe tunaaba tutuuse wano nja nakubuulira ensonga lwaki ennyiriri ezimu tezibaamu. Katono nnyo Musumba. Mwenna abatulaba bakulu ba Lusewa TV, programu Moment of Truth. Kikaseera k'amazima. Programu eno tugireese, twagala abantu baffe, abalabi baffe muyige, mumanye. Tuli ku Lusewa TV wamu ne Christ Love TV. Gendayo subscribinga ogoberere programu eno. Ne programu zaffe endala nnyingi nnyo zijja kuba zigendangako. Naye programu eno tugireesa abantu bategeere ebyawandiikibwa n'obulokole okusingira ddala. Pasita agamba avuddeyo abuulire abantu amazima. Biki we byakyamira, wa we byawabira. Twagala tubitegeere okuva n'olwaliro. Pasita, nga tuzeeyo katono. Otuuka otya okuva mu kyakiyo? Ate gye manyi wali okkiririzaamu. Era si butagikiririzaamu. Actually n'okukiririza mu kkanisa nagwo mutawaana. Wangisebo? Okukiririza mu kkanisa nagwo mutawaana. Anti tulinamu omanyinze abantu bembesingirako ebiseera ebisinga. Be bantu oba be bakkiriza abasiraamu. Nti bo ne baba bagenze maganjo. Wasanga omuzikiti akola ki? Ayingira. Naye ffe abalokole oli agamba kyaki yo togimanyi, lwaki togenda mu kyaki? Anti bakupersonalizinga. That is personal. Kubanga amakanisa agamu gaba gakulabanga kiraya nti. Wanjitata. Gakulabanga customer. Muli amakanisa agamu chovola bakugamba togenda wagundi. Naye ate era n'omusiraamu nabo tebali exception. Waliwo emizikiti gye balwaniramu. Ti guno gwaffe, guno gwabagundi. So tebali exception mu ekyo. Naye Bokala at least nti agenda n'asaalira eri n'atabana buzibu. N'akyama Kavunza n'asaala n'agenda kyo bwe kityo. Akuba nti ebiseera ebisinga lwaki balwana abamu balwana lwa nsonga nti wabeerawo okulya. Omanye wali okulyawo. Waleetamu obuzibu. Naye bano abajja obuzza okusaalirawo tebaba na buzibu. Ate ekitali ku balokole obuzibu obeera mu administration eri waggulu. Omulokole omusumba
abeera ayinamu obuzibu ne musumba munne ate n'abagoberezi nabo ne bafuuka ate ekizibu. Yes, kakati ebyo bye bimu ku bye balina okumanya nti abo baba baalokoka muntu era abantu obuzibu bwe tusinze okufuna nti abantu balokose bantu. Pasita wange ye n'omusanga nga pasita we yamuteeka mu nnyumba nga kalenda nga pasita wange yankuuma naye nga pasita we ayina emmundu ezikola ki ezikuuma ye ate oli yamukuuma. So abakuuma bw'aba akuumibwa oba oli ku kafu oli afuna ekifaananyi kya pasita we n'akisane ku kitanda n'agamba nti pasita wange nze yankuuma naye nga pasita agenda okulabikako ng'ayina abakola ki mukuuma kitegeeza naye teyeekakasa kyali. So kati eyo challenge eyo eviira ddala ku basumba kuba abantu bano bakukkiririzaamu ne balowooza nti oli wanjawulo okusinga bo naye kankubuulire tewali njawulo. Banga pasita ayingira n'olukiiko ne lumera abantu anti aba ataddewo entiisa abazanyira ku mutwe eyo psychological gundi akuzanyira ku mutwe n'obeera ng'otya ng'olowooza wanjawulo. Pasita talina njawulo wakati wo n'abantu abalala alinga ng'omuntu omulala era kyova olaba nti abantu babeera shocked nnyo bwe bawulira nti pasita yakoze kino kubanga bo baamutwala okuba nti talinga bo nti tasobola kukola ekyo. Naye nno kankubuulire pasita abeera nga kiraasi monitor mu kiraasi. Kiraasi monitor yakulembera bwe musoma mu kiraasi monitor yafuna 9 ku 9 kiraasi monitor tafuna 0 ng'omwana omulala yafunye 19. So kiraasi monitor kisobokera ddala okuba nga asemba. Kati pasita wammwe abeera nga kiraasi monitor nti yaba controllinga n'abagaba bannange mukama kwegamba n'akuliidinga naye nga takufuga. He does not control you. Era mpulira abantu bagamba nze ndiga ya pasita gundi ndi ndiga ya pasita gundi. Tewali muntu ndiga ya pasita kuba tewali ndiga. Ffenna tuli ndiga za Yesu ne pasita waamu. Ne pasita ne ndiga ya Yesu. Nga bwe bafulumya abaana wabweru bwe baba bagambye nti kakati P4 mugenda kusaawa ne kiraasi monitor omusanga akutte ki nga naye asaawa. So tewali njawulo jasi mmwe omanye abantu bano kati olw'okuba nti balina engeri gye bakuzanya ku bwongo kuba tomanyi Bayibuli. Kye nasoose okugamba Bayibuli kyegamba nti abantu bange babuze lwakubula kumanya. Kati yo olw'okuba tamanyi alowooza nti pasita ono alinamu kyalina ekyenjawulo okusinga ye naye ffenna ffe bamu. Nze nina abamu bemmanyi nga pasita bw'alinnya ekkubo n'agendako e Bulaaya eyo kwolwo tasaba. Kyekyo kye mbadde nkugamba tadda mu kanisa pasita lwataliiwo n'abagabane era nga bapasita abamu teboogera nakugera nti siriiwo mulabulabi nga takyajja abantu kanisa ne beesala kubanga bakkiririza mu oli omuntu tebakkiririza mu Katonda. Ambrose oyina gy'onzija n'onzisa ova otya mu kyaki? Nva mu kyaki nkugambe nti waaliwo ebikonde. Oyagala nkugambe ki? Nti lwaki wavaayo wamala kwolesebwa naawe? Osobola okubuuza mutabani wo nti mutabani wange lwaki wawasa? Oyagala akuddemu ki? Ne nali nkuze. Kati buuza ekirala. Matuga Estates and Band Properties bateekamu ensimbi ne tusobola okuba nga tebatuusaako embeera nga bwe mugiraba. Bagamba nti jangu ofiisi zaabwe ziri Matuga wali ku kizimbe kya Lags basobola okuba nga baguza poloti ez'omulembe. Jangu ogule poloti ezitali mu Kisenyi, jangu ogule poloti eziri mu Mazima ng'ozimba akadde konna k'oyagalira. Poloti zitandika ku $5,000,000 ezo nno kibanja ate ez'ebyapa zitandika ku $2,000,000 okudda waggulu. Abala bateekamu ensimbi be ba Julie Fashions oba Julie Classic Fashions bano nga bakola ku byokwambala ebyokuwunda abakyala. Jangu bali mu holiday basangibwa Matuga ku mabanda bali mu holiday bayigiriza abaana. Leeta omwana wo ayiga okutunga ebyalaani ebyebigere oba ebisambibwa ne bino ebyalaani eby'amasannyalaze batuukirire basobole okuba nga bakuweereza mu mpeereza ennungi. Pastor abaana babeera ebweru eyo n'abanga tateredde nga awoza kimu oyinza n'omugamba mpeereza ku ssente omwana wo mulwadde n'agamba mala kuweereza kimu kya 10 pasita wange. Omutawaana gw'oleese ekyo kintu kinene
ekimu ekyekumi bwe nkyogerako mu ddakiika obudakiika ekyo tetusobola kimalako kati kubanga kigazi kubanga nze mbadde njagala kusooka kubalaga bayibuli gyetandikira tugyesige kubanga bayibuli byeyogera ffe byetwesiga byetukiririzaamu kubanga bayibuli egamba nti all scriptures were inspired by the Holy Spirit nti ebyawandiikibwa byonna byali inspired omwoyo omutukuvu biwandiikibwa so bwe naatandika obbagamba bugambi wano ku kimu ekyekumi kyokka kujja nga tulina essaawa eziwera 5 naye weba tetuziweza obudde buyinza obutatumala naye ng'ekimu ekyekumi azipanaawo omuntu alina kusooka kutegeera ndagaano gy'alimu olijjukira kye nakugambye kye bayita laws law of first mention law of second mention ekibuuzo laws ezo ziba zitegeeza kizibuuza ekintu ky'okola mu bayibuli kyasooka kwogerebwako wa era ani yakigamba ani okitegeera kubanga bayibuli eno ekintu ky'okkiririzaamu bakyoyagala okukola tugambe oyagala kuwa bimu bya 10 byonna kinaki lwaki obiyita bimu bya 10 anti bwe babiyita babita kimu kya 10 nga kyomu naye bwe muba bangi biba bimu bya 10 nga byabangi kakati olina okusooka okutegeera ekimu ekyekumi kyeki ye lwaki kyaweebwa nze nkimanyi bwe nti ekimu ekyekumi bwe mba omufuna omusaala gwange waka mu kitundu nkwatako emitwalo 15 nenjiwa omusumba wange kati gwe bwotyo bw'okimanyi naye ekibuuzo kiba kibuuzibwa nga tonnatuuka kukiwa musumbawo ekimu ekyekumi kyo kiba kyeki eyo y'ensonga esinga obukulu kubanga oyinza okugamba nti oyinza okuba kati tolaba omusango lwaki tukwayana okusasula emisolo gya URA omuntu akubuuza emisolo gyensasula gyaki okitegeera oluguudo lwange lufaanana nga bwe lufaanana so oyina kusooka kutegeera mu mutwe gwo n'oteekamu kye bayita ekimu ekyekumi kyeki nga tonnaba kutuuka ku poyinti ya kusasula kyo kyatandikirawa ani yasooka okukiwa yali akiwaani era yali akiwa waaki kakati ebyo nga tonnabitegeera byonna okubituukako kubanga oba tojja kitegeera olina kusooka kutegeera ndagaano yo Katonda bw'aba akolagana n'abantu akolagana nabo mu phases mu ndagaano mu ntegeera yaabwe oyina okukitegeera nti Katonda tafa Katonda yaliwo wali era alibaawo emyaka gyonna so Katonda yalaba jjajjaawo nga tebannamuzaala yaliwo kuva ku Adamu kutuuka ddi Katonda alibaawo therefore abantu azze akolagana nabo mu ngeri y'enjawulo mu nkulaakulana ez'enjawulo okitegeera kati nga gwe bw'oli omuzadde nti omwana wo omugulira obugatto ng'ali mu nasale omwana wo okimanyi nti omwana wa top kiraasi agenda okuguladiweetinga aba alaba yasinga mu nsi naye yaba asinga era omugamba gwasinga biki naye nga aguladiweetinze top kiraasi gwe omuzadde ng'okimanyi nti ono akoma ku university kati Katonda alaba abantu bonna olw'okuba bakulanga omwana mu maaso ge therefore Katonda bw'aba akolagana n'abantu akolagana nabo okusinziira mu ndagaano ez'ebiti eby'enjawulo buli ekibinja ekibaawo akolagana nakyo nga bwe kitegeera ekitegeera tekinologi wajja Katonda tekinologi tayisa Katonda God is superficial nti ne tekinologi gwe batannakola abaana bazzukulu baffe gwe balitambuliramu Katonda amumanyi omanyi lwaki pasita nze sinenya abantu bano kuba nti bawa ekimu ekyekumi na buli kimu kyonna nti abantu abasinga abalokole bagenda ogenda mu kyaki nga bazitoowereddwa kati bwatuuka mu kyaki byasangayo byagobererwa okimanyi waliwo kyaki ezimu nga basooka na kubriefinga wali eri ng'otandika okuyingira kye kyatuleese wano okugezaako okubategeeza ebintu ebimu ti ebintu ebimu bye mutambulirako si bwe birina okuba that's not how it's supposed to be tolina kubaako kankubuulire bayibuli egamba nti ffe abali mu Kristo twafuuka kitonde kijja tetuli ebyedda biwedde omuntu bw'abeera mu Kristo aba kitonde kijja bapasita bakanga abantu babagamba kati gw'ogudde bw'otawa kimu kya 10 ebizibu byolina bigenda kweyongera omutawaana we guli nti abantu bakkiririza mu bapasita tebakkiririza mu bayibuli that is the problem omuntu akkiririza mu pasita takkiririza mu bayibuli era nze nkubuulira kati olaba comments ezinasinga okujja ze z'abantu abalokole eziri evil ezembi zijja kuba z'abalokole abadifendinga bapasita baabwe okitegeera so tosuubirayo muntu ali
open minded asobola okuwakanya debate yange ne bapasita nga basabidde abantu ne bafuna ssente nga bafuna ssente kibakusabira odde mu buliri nga weebake okeere ng'olina ssente mu nsawo ogenda okugira piro yo nga bw'ogibikula akabugundi ejjudde ssente ng'ejjudde ssente teri muntu gwe basabira n'afuna ssente. There is no money in church. Ssente ziri ku mirimu, ssente ziri mu ofiisi. Ekisaza tokkanya na bagoberezi kusiibayo na ku church. Wano tetuguddeewo obuguzi, osanzeewo abatudde muno. Bw'otambuza kamera olabamu omuntu yenna yeebase muno. This is a church. Ate kyogereko mulimu n'abeebakayo ne basiibayo nga beebase. Kakati yentegeera eyo gye twagala okwogerako nayo kiyinza okuba ekizibu naye ebbanga we linaayitira emyaka kubanga sinze nzeka nze gw'olabye naye siri nzeka abantu bangi nnyo. So bajja genda bagezaako bategeeza naye kankubulira obuzibu bwonna buva ku muntu nti nno pasita kyayogedde kiri fayino okusinga bayibuli kyeyogedde kyokka nga ffenna tulina kutunuulira bayibuli. Kyenva nkugamba this is a moment of truth whereby tulina kutunuulira kyawandiikibwa ne tugamba yo bayibuli egamba ki, kubanga nga tonnantwala na mu kimu kya 10 first and foremost ekimu eky'ekumi si ssente. Ekimu kya 10 si ssente. It has never been money in the scriptures. Bayibuli ekimu eky'ekumi kiva ku bintu birime. Kakati oli akugamba nti nno mu mulembe ogwo tewaaliwo ssente. Who told you? Waaliwo ssente okuviira ddala ku mulembe gwo naye kakati ekimu eky'ekumi okinsimisa tetunakituukako. Abantu bawana ensigo. Asiga eki akungula eki bayibuli ga ekigambo kya Katonda y'ensigo. Okungula eki bw'oba oyagala kusiga genda mu nnimiro oteekeyo tractor osige kasooli omukungule. Tebasiga ssente zimera ddi. Money is an artificial thing. Pastor tusiga n'otwalayo miliyoni zo 3 ne bagogenda kufuna miliyoni nga 3 novaayo nazo. Waliwo ekintu kye basigira ekitaliiko sizoni. Ne bw'oba osize kasooli omumanya nti mu myezi 6 nja mukungula. Kati ezo zo zosiga mu kanisa ozijjayo ddi? Bakugamba zijja ddi? Zimulisa ddi? N'ekirala Christ love gwe pastor tolinaawo kadde kano ketujja okulaba pastor naye waliwo akasente kowaayo okulaba pastor one on one. Ng'ojja kundabako ki nga ndi mulwadde oba nga gwe mulwadde? Bw'oba oli mulwadde ng'olina ebikuluma osobola okunkubira essimu njagala kunsabira nenkusabira. Nenkusabira oba ne bw'oba ozze kuba kati wendi omuntu ayinza okujja nagamba njagala kulaba ng'alina ensonga ze. Ewuwa abantu tebajjaayo. Anti wali ate ffe baba batugala tuweeyo ku kasente. Anti kati pastor si omwangu wa kulabibwa. Ogwo gwe mutawaana gwammwe gwe muyina nti temwagala kumanya mazima. Consultation fee consultinga ki? Pastor professional. Anti kati omutawaana gwe tulina tulowooza nti nno nti amusumba mulina engeri gye mubiraba simanyina bwe tunaabatereza naye kankugambe bwe nti ekisookera ddala oteeka okutegeera nti Katonda ye ali paramount mu bintu byonna. Bw'oba ogenze wa pastor for counseling oba consultation si yakusalirawo. Oba ogenze ng'omugambo waayi nina ekintu bwe kiti ekintawaanya nyinza kola ntya nga ye olw'okuba nti nayinza okuba omitwe ebiri gisinga ogumu. So you discuss over the issue. So oba togenza kubuulire nti kakati obadde okola buti. Abantu bangi bajja ne bagamba nze n'omusajja gwe nali nina pastor yaŋŋamba musajja mubi simanyi nenvayo. Ebyo byonna butawa kigambo kya Katonda kitiibwa n'otunuulira butunuulizi muntu. Kati ate nga n'omuntu gwe weesize naye bayibuli tagikola ki? Tagitegeera. N'ekirala pastor omeka tubikoonako tujja kuba tubirambulula mpola. Bapasita ennaku zino balooterera n'okulooterera n'ogerayo nagga waloose bwoti ne bwoti ne mu bayibuli mwebiri. Mu bayibuli byalimu naye nti omutawaana gwe tulina okutegeera ndagaano ki mwe tuli. Oba olaba nzira nnyo ku kigambo ky'endagaano mwe tuli. Waliwo ebyali mu bayibuli. Tolowooza si buli muntu eyali mu bayibuli muno nti yali mulokole. Si buli muntu eyali mu bayibuli muno nti yali mulokole. Era mwalimu abantu bano be tulaba John biki ebiwe bityo. Kyenva mwetuuma amannya gaabwe.
ngolowooza nti gali Christian name nedda ago manya ga Kiyudaaya tebaali balokola abo. Jukira Yesu ye yaleeta obulokozi niye yabasangawo nga basajja bakulu oledde nga balina amannya baaga batuuma Yesu amaze kujja kuba olowooza nti agamanya gonna simanyi gundi David Yokaana ani ago manya bunnya y'abantu nga bageetuumye manya bunnya omuntu asobola n'okuba nga talina eryo lye bayita Christian name. Actually manya ga Kiyudaaya jesi osobola okuba n'ery'Oluwarabu, osobola okubeera n'ery'Oluzungu, Olufalansa, Oluspaini. Erinnya ly'omuntu teriyina njawulo, teriyina kye lirina. It is just a name. Ne bwe baba bakutuumye erya Luganda, mpulirayo n'abagamba nti bw'omala okulokoka nga wejjako erinnya lyo. Bw'oba gw'obadde bakubatiza oba gw'obadde Mukasa nga bakukyuse okubatiza ate n'okukyusa erinnya nabyo byawukana. Ebyokusomako tulina bingi. Okubatiza si kwe kutuuma erinnya. Mpulira bakubatiza ne bakuddamu kati ngaawo gwa Mukasa gaba ga Lubaale Mbu wekola nga bali kujjeeko. Ago ga Luganda. Ga Mukasa ga Luganda tebasobola kuli kujja kubanga ne oli Yokaana gwe bakuwa golowooza Yokaana ye yali mulokole. Teyali mulokole. Agamanya g'abantu baali bagalina. Pastor amanyi n'okugamba nti nkulaba okolagana n'omusamize toddamu mukolagana naye. Eno debate nga bagiyita versatile. Tunaasobola osoma. Bakiri versatile. Njagadde nkuoneko katono kabenga ka intro naye nga tugenda kuba abantu tubaddiza kivala tulinga ababalaga program eno wajje tukola ki. So program eziddako zonna tujja kuba tukwata ku kintu osomese kimu ku kimu abantu bakitegeere bulungi. Awo kijja kuba mpozi nga kitukolera naye wano speed mba sina kyenkoze. Now teriyo muntu gw'otalina kolagana naye. Kakati bwe bagamba nti n'erinnya ly'oyina bali lyejjeeko weewe eryamuwanguzi. Pasitawo eriri yalyejjako. Pasita nsomera bapasita 10 mu Kampala. Nga tebayina tobasoma bajjagama obalumbi nga balina amanya gaabwe ag'Abalubaale nga ate ne lino baliyina nga bo tebeetuuma nti oba kati ye pasita kwagala tobamanyi mu mutwe gwo toli mu basoma ow'Egindi si ye gundi ate ne Saidi si ye gundi ow'Egundi bo nga tebaagejjaako agaabwe ag'Oluganda gwe ne bakugamba lyejjeeko liriko Lubaale ne bakugamba nze eryange nalisabira n'endyoza balyoza mu kiggwe lyotasobola kulisabira n'endyoza. Yate ekirala erinnya kituufu n'olyejjako bw'oba toyina bipapula bya buyivu. Tugambe n'ekirala wadde P7 naye ojja kutuuka nawe osaba omulimu oli MP ng'erinnya lyo walyejjako weeyita bintu birala nnyo. Bajja kugamba ono muntu mulala n'ono muntu mulala. MP waffe tebaamugyayo si lw'amanya ng'erimu lye lisoose eddala lye lisembyeyo nga gonna gage. Kakati gw'oddidde erinnya lyo okuggyako ebiseera ebisinga olunsi omukya kitulira okubamu n'abantu abatalina nnyo kye baagaza mannya gaabwe nga talina yagenda kusaba mulimu akola mirimu gye awummule. Pastor wakye kiramu ffe tuba tulina kye twagala mutusabira ate mwe mwina kye mwagala tubasondera. Anti era gye emitawaana kye nakugambye timuleka okutegeera ekigambo kya Katonda. Ne mudda mu kutunuulira omuntu kyayagala. Gwe bw'onojja ewange ng'ondaga olina ssente olina toyina nnyo bya zikolamu. Mba osobola ziwenza ayina byenjagala zikolamu. Kubanga gw'olina ssente naye toyina bya zikolamu. Oli awo mantala bumanta. Okutte ssente bakuwadde looni. Ogenda kusasula looni. Musumba nina ssente zange ngenda kutandika bizinensi nzijje mu looni nga gasooka oleeteko zino. Yakola ekiwo omusanze atudde omusanze akuba buloka. Kati abaana be tebaasome nga gw'ozungana ssente. Okitegeera kati n'abasumba ekirala tebalina mirimu abasumba abasinga. Tebalina mirimu lwaki? Kubanga balina emirimu egireeta ssente egyo. Kuba wali abalina ssente ezo bwe ziteeza obwe. Kati gw'okola. Nze tomumanyi kampani yange togimanyi? Sam's Media Solutions. Nange business ffe tuli ba graphic designer tukuba baana ozirabye zino. Byonna bino. Tukola branding oleeta mmotoka yo njagala gisaako Lubalusewa TV. Yegwe sikolera emirimu. Waliwo kyotamanyi. Sinze n'abakolera logo yammwe ya Lubalusewa TV. Eyagala kola ki? Nkola business omulimu ogwange I work smart. Gwa mu mutwe ntuula ku computer yange ne designing nga teweetaaga kundaba nga ntuyanye.
omanyi birina enjawulo, working hard and working smart. N'endesigninga omuntu n'ateeka ssente mu banka oba ku mobile money. Omulembe we gutuuse. So sina nsonga lwaki nga ne Bayibuli yange eri wali bwe njira n'ensomamu ennyiriri n'engenda maaso. Naye abantu bammwe abamu tebakyali baffe ffenna baffe. Abantu bammwe abamu nabo tebalina kye bakola ate mwe mulina ssente ze mutambuza. Kakati kankubuulire abo abaana abagamba mbu simanyi batubba ssente bababba ssente kuba bwe yali nga tannagenda mu Buwarabu baali bazimuggyako ezo. Naye bwe yagenda n'atandika ozifuna ne batandika ozikola ki? Ozimuggyako. So mukwano gwange kankubuulire kye tulina okutegeera nti bino ebintu bya Katonda byakutegeera Bayibuli n'omanya amazima n'ofuuka ow'eddembe. Buli lw'osanga ekintu ekikumalako eddembe mu kkanisa muno kiba kikyamu. Buli lw'osanga ekintu kyonna n'owulira nga kikumazeeko eddembe oli uncomfortable with it kikyamu. Kubanga Bayibuli egamba Omwoyo Mutukuvu let the Spirit of God be the umpire. Aleka Omwoyo Mutukuvu abeere, the peace of God be the umpire, abeere free. Buli w'owulira ekintu nga naye ekintu ekyo kimazeeko emirembe kifu. Akasente kange mbadde njagala kuwaayo fiizi onagamba kaleete n'owulira nga weesikamu kifu. You're not supposed to give that money. What are you paying for? Sasula ki? Ogula ssaala buli weekangamu buli owulira ekintu nga kikwekangisa nga kijjawo eddembe lya Kristo kiba kifu. Ekintu kyaffe ffe bye tulina okukola mu ndagaano eno empya kubanga nadde njaga kulaga ndagaano ze tulimu otegeera endagaano gye tulimu. Eno endagaano empya yakukkiriza yakusanyukira mu Katonda. Kubanga Yesu akugamba nti mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye n'abazitoowereddwa nange naakola ki? N'abawummuza. Naye abantu abasinga obungi ate bakooyera mu kkanisa. Omuntu n'aba nga yajja ali yaddeko n'atuuka mu kkanisa n'akooyeramu nnyo. Tutuuka mu makanisa agamu ng'ate abantu balinga bamasiikiini. Lwaki? Kubanga oli ayagala kuba kontrolingira awo mubeere nga abaddu be. Ayagala ye atambulenga kabaka mmwe nga muli awo mulinga babayita batya bana babeera ku mataka agatali ga byapa squatters. Simanyinde kuganga ayagala mmwe mubeere bubeezi awo nga temulina kye mwekolera. Yabakontrolinga asobola okutuma genda egindi tewali atayagala free labor. Muba mukola free labor. Muli awo mwera musiimuula mulima mukola ki babatwala mu nnimiro ne mudda mbu muli mu kunoonya Mukama mukola biki. Kwegamba ebintu bingi nnyo ebifu nga munoonya Mukama mutyo. Nga ate Bayibuli egamba you are the temple of the Holy Spirit. He resides in you. Katonda asula mu ggwe. Katonda abeera mu ggwe. Tolina kifo gy'ogenda kunoonya Katonda. Katonda ali mu ggwe. Okitegeera. Bayibuli Katonda ali mwani? Munze munda. Kakati enjawulo eriwo abooluganda omutawaana gwe tuyina. Tetumanyi Katonda tetumanyi nti Katonda tumufuna tutya. Kubanga Katonda ye tumufunira mu kukkiriza Yesu ne tulokoka. Okitegeera? So kakati enjawulo gye tuba nayo nti omuntu olw'okuba tamanyi na Katonda aliwa abiraba bulala. Kama favors. Waliwo ekigenda mu maaso tukyusa. Mpozi bwakusalamu. So mbadde kugamba nti abantu mu kanisa okugamba nti batuule butuuzi awo babeere awo bonna babeera bakolera oli musumba waabwe free labor. Tebaga nti omusumba tannalya ne badduka emisinde. Okimanyi wabeerawo n'ekibbonga kya musumba kya menvu teriggakwatako. Omuntu yenna ng'akola emirimu yeetaaga okuyambako. Omuntu bw'abanga like okuwa musumba si kibi. It is not bad. Actually okuwa omuntu yenna ng'alina kyakola kuba si musumba we kagubawa ne baboosi b'amakampani n'abantu bonna bafuna bye bafuna. So si kibi omuntu ng'alina kyawadde pasita we. Naye si mutawaana nti bw'oba tomuwadde oyina ekizibu. Si kyampaka si tteeka. Kirungi nnyo n'obeera ng'okolagana ne musumbawo era nga bw'oba actually kye nnyinza okugamba nti omuntu bw'aba nga tawaayo mu kanisa
obanga tayambako ku mirimu gya kkanisa mubi era oyo tanyuma kuliraana kubanga kanisa eteekeddwa kuba kifo kyaffe ffenna kye tuteekerateekera awamu. Musumba neerabira okubuuza oli mufumbo? Ndi mufumbo gye bali balungi tebalina buzibu. Tulina dakika 10 jaga osooka otulambulira awo obadde wennyini ku kitabo. Olugambye endagaano empya ye New Testament. Okay. Katulambulira awo mu dakika nga 10 tusiibwe tuleke okubanga tulaba programu yaffe esooka ebenge ekoze ki. Jjukira abalabi ba Lubalusewa TV wamu ne Christ Love TV tuli ku programu Moment of Truth. Amazima. Akaseera k'amazima. So nabadde njagala kugamba ekintu kino nti Bayibuli eno erabira abantu mu ndagaano ez'ebika eby'enjawulo. So waliwo abantu abaaliwo mu ndagaano, endagaano eyo gye baalimu ng'endagaano ya kukola testaments nga bw'olaba endagaano zino eza bizinensi. Mu ndagaano mubaamu terms and agreements. So kakati objectives nakye kati mu ndagaano ezo Bayibuli ekulaga nga waliwo omuntu waalina okubanga ng'akola bukozi Katonda okubaako kyamuwa n'amusasula. Ne wabaawo ne wetutuuka ng'endagaano eyo ate olina kubaako ne tuyingira mu ndagaano eno empya kubanga endagaano nyingi nsobola ozikusomera Abrahamic, Noahic, Covenant, eno gye tuyita Old Testament ya Mosaic erimu amateeka 10. So ezo zonna endagaano ezisinga zaagattibwa wamu mu Bayibuli gye tuyita endagaano enkadde. So tulinayo ate kye tuyita endagaano empya. Ffe abantu abali ku nsi essaawa eno tuli mu ndagaano mpya kubanga tuliwo oluvannyuma lw'emyaka 2000 nga Yesu ali mu nsi. Okitegeera? Ffe twazaalibwa mu maaso g'endagaano ya Yesu. Yesu yabaawo emyaka 2000, nyira emyaka 2000 endagaano enkadde ze tubala ze zaatandika endagaano empya Yesu ng'amaze okufa. Kati waliwo eby'endagaano enkadde nga byaliwo dda kubanga endagaano enkadde Bayibuli egamba mu Bebulaniya essula ya 7 olw'omunaana okukkirira wansi. Bayibuli egamba nti endagaano empya enkadde singa teyaliiko kyakunenyezebwa tewandibaddewo nsonga lwaki wakolebwayo endagaano empya. So walimu ebintu ebiri mu Bayibuli muno nabadde njagala kulaga ebintu bingi nti Bayibuli eno si buli kyosomamu mu Bayibuli nti Katonda yakyogera. Linda mu Katonda ebiri mu Bayibuli byonna si buli kisomebwamu nti Katonda yakyogera. Ani abakyogera? Mu Bayibuli mulimu ebintu ebimu ng'abantu beeboogera. Wangi taata. Mu Bayibuli mulimu ebintu ebimu nga Sitaani yayogera. Mu Bayibuli tulaba mu Lubereberye essula esooka essula ey'okubiri omusota gujja ewakaawa gukema Eva. Katonda yali ayogera nti Sitaani n'agamba gondi nti genda wano nti ddala Mukama yabagamba temulyanga ku kibala ko kaawa nti yatugamba tulyanga kibala. Eyo yonna sitole ya siini ogimanyi eyo Katonda yaliwo yali Sitaani na mukazi. Katonda si yayogera. Naye kati olw'okuba ggwe ebyo toyina na budde butandika byetegerezo ojja kutuuka mu kanisa pasita gye ekyawandiikibwa ekyo nga ne Sitaani yali ayogera. Abantu nga baabulaabula dda. Kakati bw'otunuulira ensonga eri gy'obadde ombuuzaako ey'ekimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi kyaweebwanga lumu mu mwaka. Era bino byolaba ffe bye tusaba ne tubeeranga mu kanisa buli lwa Sande. Mu biseera by'edda mu ndagaano ziri enkadde kyabeerangayo lumu mu mwaka. Nga bw'olaba eby'ennamugongo. Mu mwaka kibeera omulundi gumu. Balumanyi lwe lubeera olw'okusaba. So abantu baalukolanga nga balumanyi lwabeeranga olulumu. Kyova olaba Bayibuli eyogera ku lunyiriri olugamba nti temulekangayo kuŋŋaana. Egamba temujjanga mu nnyumba ya Mukama engalo ensa. Kubanga onookujja mu nnyumba ya Mukama engalo ensa, saaviisi yabangayo lumu mu mwaka. Therefore nga kiba kya buswavu okujja nga toyina kw'olina. Abantu beetegekera Christmas kubanga bagimanyi ebeerayo lumu
mu mwaka kizibu omuntu okutuuka Christmas nga talinayo kasaati kapya kubanga yatandika agimanyi. Naawo ng'era bw'olaba eby'ennamugongo sawa era ndaba abantu ababeera ennamugongo mbu tebalina transport n'obeewuunya abamu oluusi baba bazibabbyeko. Naye omuntu eyategeera omwaka guli nti omwaka olunaku bwe tuti ndigenda egindi n'oba nga tolina transport va ku kyogenda n'otambula ng'okimanyi ngenda tutambulawo ate okudda olina kulinnyawo. So mu ndagaano enkadde njagala tukitegeere bulungi nti baabeeranga ne saavisi ya lumu mu mwaka. Bayibuli neegamba nti temujjanga mu nnyumba ya Mukama ki ngalensa. So bring something. Come with ekyokuwaayo kubanga omaze omwaka mulamba nga tojja. Leero olina naye olwaleero mulina service gye bayita morning glory ne mubeera ne lunch hour ne mubeera ne evening glory ng'eriyo no overnight. Kaakati gw'olowooza omuntu anaaba atya mu service ezo zonna naaba nga tayina kyaleeta. Ne bwe muba mmwe temuzirina zonna nga mulina at least lunch hour buli lunaku paka wiiki bweggwako. Okitegeera buli service ebeerako akabbo, buli service ekukuba tiketi, buli service ekusolooza. Onootuuka otya nga gwe tojjanga lonsa. Abantu batuuse n'okubanga mu kyaki bagenda na change kuba bamanyi buli dakika. Kati jjukira nti balina ekiweebwayo, balina ekimu eky'ekkumi, balina ensigo. Naye ng'ebyo byonna byava mu ndagaano ziri enkadde ne babirikaalinga paka mu ndagaano eno empya. Ebimu tebyali tebirina kusala, byali biyina gye bikoma kubanga saayagadde kulaga bintu bingi naye byonna bya principles. Okitegeera abalewa Lubalusewa TV wamu ne Christ Love TV tubaleetedde programu eno bagiyita Moment of Truth, akaseera k'amazima. Ne gw'oli mutume Musumba Ambrose Semuyaba. Tugenda kubeera buli Lwakuna, tugenda kuba tutanga video buli Lwakuna nenga program bagiyita Moment of Truth, akaseera k'amazima. Tugenda kuba tumwerekereza wabula njagala gwe omulokola ali eyo n'abakatuliki bonna buli muntu yenna twagala otandika okutegeera amazima nga gava mu Bayibuli. Obadde okimanyi nti buli byolaba mu Bayibuli ebyawandiikibwa si buli kimu ekirimu nti Katonda yakyogera. Obadde okimanyi nti ne Sitaani alina waayogerera mu Bayibuli. Kati ebyo nno bye tugenda okuleetera ku mulamu oguddako. Tugenda kuba tukwata nsonga ku nsonga, tugenda kukwata ku kimu eky'ekkumi. Tukubuuze ekimu eky'ekkumi okimanyiiko ki? Okiwa naye okiwa mu butuufu bwakyo, ogenda kuba okitegeera. Tugenda kukuleetera ekiweebwayo, okiwa mu butuufu oba gye kiri. Tukuwe ensigo. Ensigo obadde ogimanyi, ogiwa mu butuufu. Pastor, we tuddira banejja program zonna ezigenda okuddako awo naona tugenda kuba tukwata kimu ku kimu. Nkugeeka tukwata ku nsigo ogitegeeza abantu bakitegeere. Kubanga mba nina n'okuwa ebyawandiikibwa byakyo. Olwaleero mbadde mpita mu buyisi sirina kyawandiikibwa kyempadde ekiraga ensonga eyo. Okitegeera naye nga tubadde tuyita kungulu naye byonna biriko ebyawandiikibwa byabyo. Ebyawandiikibwa ebiraga ensigo. Ku mulembe guno ensigo osiga ki? Osigira ani? Ku mulembe guno waliwo ebitakyaliwo kati. Bamanyi tugamba nti gw'oli mulokole eyagwa. Abalokole bagwa. Anti kati ebyo byonna bye tugenda okulaba ogwanga ovaawa. Kubanga omuntu agwa alina kyaba aliko n'asimatuka n'agwa. Ogwanga ovaawa. Okiwulira abantu abamu batwala ekyokubanga omuntu takyagenda mu kkanisa obanga tasaba ne bagamba nti oyo yagwa. Kankubuulira omulokole aba mulokole kubanga okulokoka kuzaalibwa. Tosobola kuzaala mwana n'okeera enkya n'ogamba nti oyo sinze muzaala. Ne bw'omuzaalukuka bino ebyaffe eby'Abaganda tuzaaluka n'oganza sinze nkuzaala naye mukwano gwange bw'agenda eyo mu DNA gw'abaani gwaba muzadde we era bagamba muzzukulu wa gundi ow'egindi. So waliwo n'abazaalukuka bagenda okugaa nti gavumenti ebawadde akaseera ate n'akomawo. N'omuzaalukuka oba oli awo ne bamuwa obwa presidential advisor n'ogamba mutabani wange oyo gwe balonze n'omuyita n'ogamba biri byaggwa oluganda bita. Pastor akadde katulese kansiibule ku Lubalusewa nawo malo siibule ali ku Christ Love Church. Okay, tubeebaza kansooke naawe.
kakati njagala kwebebaza mikwano gyaffe mwenna abatulaba n'abatugoberera. Olwaleero tubadde ku ntandikwa naye tugenda kubeeranga nga tusima nsonga ku nsonga emu ku emu nga tubeerawo wano ku Christ Love TV ne Lubayisewa TV naye nga tusobola okuba nga tunnyonnyola twagala tusomese buli kintu kyonna. Bw'ojja mu kanisa muno ezo ensimbi z'owaayo ziteekeddwa oba oteekeddwa kuwaayo out of free will. Twagala kwogera ku nsimbi zokka, tugenda koona ku bintu obufumbo obwa ddala, obufumbo obutuufu bwe buliwa. Tunoonye mu Bayibuli empeta eriwa, yo Bayibuli egyogererako wa, kubanga waliwo abantu be balowoozesezza nti bw'aba talina mpeta ku lugalo si mufumbo. Ne tubaako n'ebintu bingi, tugenda kwogera bintu bingi birimu okubatiza, birimu okusimanyi kunaaza bigere, ez'overnight tujja zoogerako. N'ebisiibo bye mubeeramu, ogenze ku lusozi, simanyi ogenze mu kinnya, byonna tusime byavaawa. Gwe mugaso gwa channel eno, era gwe mugaso gw'okuba nga tusoma amazima. Buli kimu byonna mu Bayibuli mu ebiri, ebirala tebiriimu. Babuulire gye bajja okusanga programu eno ku Christ. Programu ogenda gisanga ku Christ Love TV. Bw'oba ogenze ku Facebook, Christ Love TV. Bw'oba ogenze ku YouTube, Christ Love TV. Bw'obeera ogenze ku TikTok, Christ Love TV. Wonna w'oyagadde gw'oteeka mu tesi kigambo Christ Love TV. Ne bw'obeera ku Instagram ne ku nekyengerako gundi ennene Telegram. Ne Telegram manya nti tebatera gibaako. Ne ku Twitter ng'okozesa kimu Christ Love TV. Ebintu byonna bigenda kuba bikola ki? Birabirwako. Tugenda kusaba Katonda atuwe obusobozi. Ebintu bino tubitambuze nga bwe biteekeddwa okuba. Tujja kusobola okubisomesa. Sijja kubanzeko olumu tujja kuteekangawo n'abantu abalala. Mutegeere nti sirinze kanti waliwanza ogamba oyo ayina ebintu bye byasomesa, okitegeere nti yakonjezawo ekidini. Yakuddewo ekidini. No, mutegeere nti bulijjo mwaba takimanyi. Omanyi kye bayita okutegeera amazima. Biba bibaddewo naye nga mubiyisaako amaaso. Kubanga amazima gali nti kankugambe olumu n'abo abasajja be tugamba nti babasumba gundi abamu nabo bwe bamanyi nti bye bakola bwe bito bwe biri, era omusanga nga akukaayanya. Naye oluvannyuma ennyo n'agamba naye ekintu kye wayogera kiraka kirimu ensonga, kubanga nange bwe neetegereza ndabye nga kirabika bwe kiri, kuba ye alowooza nti ateekeddwa kubanga ekintu akifunanga bwe yakitegeera. Kati abamu tukozesa bintu biringa bya buzaaliranwa. Musumba we yali akola overnight night prayers, tumuzibeeramu nga musaba ebintu bingi. Yanaazanga ebigere nange naaza ebigere naye ng'obumubuuza byavaawa tamanyi. Tujja kwogera ku bingi Musumba, n'okuyitibwa okwo tulya nnyo okuyitibwa. Yayitibwa oba yeeyita, waliwo ky'obadde oŋŋamba mbu oli apooso oba oli pasita. N'ekyo nakyo producer Katabira yalina bwamumanyi oyo omutume. Waliwo omutume, waliwo nabbi, waliwo omubuulizi w'enjiri, waliwo omusumba, waliwo omusomesa. Ebyo byonna bifaanagana, biringa nga bw'olaba mu masomero nti waliwo asomesa English, n'asomesa science, n'asomesa SST. Ku bonna ani asinga okuba omusomesa? Bonna baba basomesa. Kati gwe ekyokulowooza nti apooso w'amaanyi okusinga pasita, oba oliko ekizibu oba tewabitegeera. Pasita katukomewo. Okay, abalabi baffe mwenna abalubalusewa TV, mwebale nnyo okutugoberera, mwebale kutwagala, mwebale kusubscribinga ku YouTube channel yaffe, mwebale kufollowinga TikTok, Facebook. Programu eno Moment of Truth, akaseera k'amazima tugenda kuba tugibaleetera buli lunaku lwakuna. Tugenda kuba tujja uploadingayo. Beerako olaba amazima kye ki. Tukuleetedde Pastor Ambrose Semuyaba agenda kuba akubuulira biki ebiri mu Bayibuli abasumba bamu bye balimbiramu abantu. Agenda kuba akubuulira ebintu ebimu by'owaayo, sente z'owaayo mu kyaki ntuufu ezimu oba si ntuufu. Owaayo ow'ekimu eky'ekkumi, owaayo ensigo, okusiiba mu kyaki. Abalokole bayitidde nnyo okusiiba mu kyaki. Pastor Ambrose ge mazima gatuleetedde. Abalokole overnight. Buli kimu ebyo ne bitambuliramu ebyo tugenda kuba tubinyonyoka mpola mweno programu. Era ojja kuba subscribinga o likinge ku Lubalusewa TV wamu ne ku Christ Love TV. So sigadde Nzaaje Samuels, nkoze ne Robert Musanje wamu ne Katabira Muhammad ku Lubalusewa TV. Twebaza abo bonna abateekamu ensimbi
netusobola okuba nga tubaleetera ebinyuvu kabino. Mwebale nnyo. Lubalusewa TV, mazima ku mazima.